Halo? Usoro nyabo. Oli otya. Ne siri musanyufu sikulimba. Siri ndikubunkenke. Tanafuna smartphone kubikebera kwa chimanya bikebera abirabe. Nagama simu nawe bifananye. Na family yo kulabirira ni no mukazi na mwana. Bamu nawe. Fai nakola kyo mikolo chagwa nakumamiria bibawo omuntu okumamirira omuntu mweyisa mwe gali na chikola. Esimu njikubide no wagulu eno ne kusina kwekweka. Simu ifananye sati nagamba. Unanda biso omukazi bukambwe. Nagamba sina amusero uli yina mukusema. Bichi byendaba. Maji. Bichi byendaba. Nange mbiraba ngo biraba. Ebiriwa. Environment. Kaweza. Emiti jigaziye abantu beta debule mwali somo Steve and welcome. Ningo sibyotya. Bulungi nnyo. Oli masavu. Nyinza okuba obubi omusajja yeetala. Nyinza okuba obubi nga weetala. Musida nakujja wambwa gwe. Nakujjawa. Ku street ng'oli ngambwa. Nga amaguma gakujjudde kungulu. Ng'oli nga atalyanga ku mmere. Nkulese nkugulidde emmere yange. Olidde okusofunye n'olubuto omanyiira. Ku simu eyange gye nakwata ne ssente eyange ey'ekikazi n'engula. Koyendera. Mungo yezange zenkeera ku matane yakugulira. Mwoyendera. Okwenda kyeki. Nange sikimanyi nkibuuza ggwe. Uzonze ku simu nga njogera. Kati mbuuza jja w'amaanyi agenda. Omwavu lunkuseere gwe jja w'amaanyi agenda. Abagagga bende n'omwavu oyende gwe musiru gwe. Kati mbuuza owulira muli mu mpale yo ng'owera. Owera gwe. Owaayi. Nkupime. Tonkanga mu bwotyo. Omuntu wa wansonyizo mu Katata wana nsaba ku ngoye zange. Nawe bamuzibe nawe tetonda bisanyo nawe. Owange zambigula. Owaaye. Bireka bye bikwetedde amaanyi agenda nsaba ku ngoye. Gusale. Sijja gusala. Nawe gusale. Nze nagusala dana manya mugogwe namu kumanyi gwe namu kumunyo. Tene ngusala. Tena mmanyira. Ayo kumanyidde nawe. Ku simu. Jamu line yo. Fana. Zubeda bamu nawe ate nawe. Fine gwa jigula. Mpa ku simu. Sina kayiso ya kayiso. Kwata. Okola kyekyo. Nzija mu pini. Ojiwani. Igwe. Eyo pini si kayiso, ngame kayiso. Eyo pini. Uyola pini na kayiso. Akayiso. Kwano ka eno pini akakaye jamu eyo gundi yo. Ene simba fani gwa jiwele tumanyi kamera yagikola. Akalo kali mu nderi. Deta kale. Sikati. Malagana mu dipe ate mando chusa gundi. Abana bagire baje mu line yange. Onzo jimenyeze babwerera ondeka. Sikwesiga nkwe ka radio ko vuzwe ka radio ko. Leta. Echiba nawe. Leta byange mpe byange oyende bulungi nga tolina kyange kyolina. N'enviri tugeneze badde nkweza repair. Tugende mu salon. Bampe enviri zange. Uli kibadde bwe kiti. Buli kimu kyange nkitwala. Fine nsanze ku simu. Jamu engatto zange. Ankunyonyole. Kibadde bwe kiti. Mpe engoye, leta engoye. Mukazi mbadde mugamba ndeke. Mbadde mugamba ndeke Zubedo oli mukambe nga wanasa. Mugamye embeera ogiraba nga baawe bagiraba. Sibweri mugamye embeera yatabuse dda mu nyumba sikyasobola kweba ku lw'ensonga namugambye. Fine kale bija fulma kale nebino bitegeere ng'obudde bukyali. Nze namugamba fine byaggwa era mbadde mugamba ndeke. Nino omukazi n'omwana ab'okulabirira. Nze sikola kudambi mugaye andeke. Enviri nzifuna ddi. Bannange simanyi. Nkoye woza naawe. Nange nkoye omukazi bwe nkoye. Eno bani bamanyira buli omu amanyira nga bwanja. Zubedo omukazi mugambye enkoye ne simu mugambye toddamu n'ebifana ebyo by'olina bisimu. Olowooza binyumira gwe wekka. Tewaliyo balala balabirira. Ofunye n'ettama otambula linnya enyo mmanyira. Nakusanga oli bw'oti gwe mwago. Era omukazi mugambiddewo. Tatabula maka gange. Zubeda oli omukazi mugambye ebifaananyi kima kimala. Ebifulumyeko byolengeddeko bimala. Wabanga omukaga tagenda kwenda n'omwavu naye. Tosobola. Onja Samira. Tosobola. Gatta bwavu na kwenda. Genda nanyise nnika. Wanji. Ate ozikunya n'ozigubya. Nanti oma basayiti nasina omo. Zitukule. Ye Zube. Ozaanika ozirinde zikale. Ye